Bulasiyo Nsubuga, ssentebe wa Kamuli Zooni e Kireka, munisipaali y'e Kira, atunudde gamyansa bw'abadde mu lukiiko oluyitiddwa RDC w'e Kira, Naboth Kagolo, nga bamubuuza gye yateeka ssente obukadde 134 ezamuweebwa okusasula abali ku ttaka ly'omugenzi Paul Mukasa Kiggundu. Netugamba tugenda kunoonya chairman LC1, LC2, oyo yatuganda sente aliyawo. Kati twalwanye netumuleetawo. Nsubuga okukwatibwa kiddiridde abatuuze okwekubira enduulu eri RDC nga baagala batase ku ssente bono yadduse ne ssente zaabwe ezaali ez'okubaliyirira. N'atandika okutukola akakodyo nga buli otukuba essimu akwata, naye ng'atugamba ajja. Tumulinze enfunda okuva mu gwomunaana nga twagala aleeta ssente z'abeene paka wetwamugamba ne Bamulekwa wa mugenzi Kigundu okuli Saadi Sekanjako Kigundu ne Lesita Sekitoleko Kigundu mu lukiiko bategeeza ng'ettaka eriwezaako decimal 4 kitaawe we yali balekera nga bakyali bato, nga baatuuka ekiseera ne basalawo okuliguzawo Malukalanda ku bukadde 600. Niffe kyetwagala, twagala bwenkanya, kuba sente zeyagenda nazo bwe zaava wakyaliwo eddibu, ate ng'omuntu gwe twatunze ettaka lye tanaba kulifuna. So kati fe obuzibu bwaffe buli kubanga abantu bali bava ku ttaka nga basasuddwa. Abalemerako baagala sente zaabwe, ate chairman ze yadduka nazo. Kati mu ngeri eyo chairman bwe yakwatiddwa, tetunnamanya sente zalinawo, naye bali bakkiriza nga baagala sente zaabwe. Bagamba nti ensimbi zino kwe baatoola okusasula abantu abali ku ttaka lino, wabula basatu okuli Rose Nakigudde, Edward Sekitoleko ne Sister Grace Nassali ne bagaana okuzikwata era ne bazirekera ssentebe agire ng'abeera nazo okutuusa nga babongeddeko. Zavaayo, ate bali bakkiriza abakiikirire, okitegeera, n'okukanya kwaliwo, tetusiga nti byagwa bubi. Ssentebe okutereka essente kwamuzibuwalira okwakkana ng'akemeddwa n'abulawo nazo okutuusa poliisi lwe yamukutte eggulo. Okwewozaako ategeeza nti ssente zamukema n'azikozesa ng'alowooza nti zinaazaala, kyokka embeera yamusukkako, ebintu bwe byamusala. Nensayininga sente ezo ku lwabwe, nenzija nzibawe, ne bazigaana. Bwe bazigaana nga baagala 600, nensika ku akawunti, nzirwawo ebbanga. Ono akimanyi nanyinizo. Nezirwawo ebbanga, naye bwe zirwawo ebbanga, kati nga bwobimanyi ng'omuntu, nakozesa ku sente ezo fine, nezikozesa, naye nga manyi tizigenda kuddawo. Amala ozikozesa nga manyi tizigenda kukomawo, zireko zikomewo, naye byonna byekudde. Asabye azinoonye asasule ababanja. Nsaba abakulu, ebbanga lyensaba muyinza okuwulira nga ddene, naye liyinza obutawera okuba nga sente ezo nziina mu ngalo era nga nsobola okuzibawa. We are going to keep you until you get the money. That is the point, because the reason why we are doing this is because you disappeared. Kyokka kino RDC akiganye n'alagira bamukuba ekijji. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.